naye gwe nze nzikiriza abasajja balinamu akasente balya enva ensava tonda wange kino sikirabanga ku myaka gye nkulidde era mwabeeriisa bumukene bushani lipusi mwe mumanyi abasajja balya enva gye bayita ensava mu butuufu ntunuulidde omugga Yorodani ogwavudde mu mwana ow'obuwala River Nile nange nentya kyokka ekisinga okwewuunyisa avaawo nga mulamu ng'atambula bulungi nnyo nga takenunuuseemu yadde n'aka kati ago amazzi ne gava mu Shira Price akeera ku makya ng'alinga akubiddwa poliyo kisitu kirabo yomosti worokamudi abasajja bannange abasajja bali ebintu ebisava era bannange mukole nnyo abaana ab'obulenzi bagala okulya ku nva ennamu nze mbabuulidde naye nno munnange video ezo bwe zigudde mu maaso ga kisitu kirabo avudde n'ategeeza bannayuganda ku mitimbagano gye n'atugamba si yeye tabirabangako tamufaanana oyo AI photocopy naye yakikoze mbu ayagala mutattanya nakwonoona linnya lye naye ekituufu kiri nti yeggwe kisitu kirabo you're the one tolimba ggwanga just tugambe nti videos nkadde ne maama olaba wali ovaamu River Nile kweje emyaka emito olwo ate kati okuzeemu wagejja wenna tovaamu leke Victoria ne bannange singa abaana b'embala tembadde batumbaavu basiru mu mutwe nga temwagala kwefuula bategeera nnyo mu butuufu twalikyusizza ne mutwalamu abaganda ne mutuleetera abanyarwanda mu ggwanga ladies from Uganda you can allocate oba migrate to Rwanda. So ladies from Rwanda they can migrate to Uganda. We are okay with that. Kasaba basajja mutajirako. Abana bayina obudde. Abana bayina. Ekitegezo ono mwana kirabo asoro kujja no mudungu wano mu sama nga we tuli mu sama. Fenna n'atuwaako tampeko. Nova momoga Yorodani no sigala ngo oli mulamu. You people. Katonda ayina ebyafaayo. Enawe sikushaberye musiibako okumenya nga omwana ono baamulanze bwemage omukazi bwe kibanga kigambibwa nti baamuteeberezza okuba omubbi lwaki omukazi bwe yalabye batandise okuba Sydney teyavuddeyo n'agamba bannange si y'oyo omubbi mbuno omukazi naye yeegasseeko ekitegeeza something is not adding up. Wano lujanga bagamba police bakuyita eri bakuyita ku police yegindi ojja tuwe ku statement munnange tuwandowooza yaffe twagala otuwe ku statement kubanga kirabika okuba obimanyi nnyo nedda amagezi we gaba gagamba nti bwe baamuteeberezza okuba omubbi lwaki baadde bamukuba omukazi teyagambye bannaye oyo temukuba si yanzibya dduse ne booda tolaba tabutwalira amateeka mu ngalo leero ajja kuba kojja leero ayinza okuba Sydney ekyasobola okuba bbaawo ekyasobola okuba kojjawo ekyasobola mwe mubeeraawo. End of day one here at the Kawale Sevens with birthday boy Sydney Gongodio. They always tell us never to ask people about their ages. But anyway, 3 wins out of 3 on day one. How would you rate the outing for the Pirates today? It has been a good outing. I think it has been our best day one so far in the whole campaign. We've had a campaign of ups and downs, but we've been trying to just come together and see what the best can work of the remaining tournament. And off season. Yeah. But of course, like you said, this is probably the best day one you've had throughout the series. Yeah. It's not been an easy one for Pirates, but what is the particular target for the Pirates this weekend? This weekend it's to come together and because we always aim for the best because we want to win the tournament. So that's why we're here. We want to win the tournament and we hope we get to do that, especially on my birthday weekend. So it will be a good birthday gift. Yeah. I know there are the standard ways that people normally celebrate birthdays, but you have games tomorrow. So how are you going to try and celebrate without getting out of the coach's directions? No, it's just going to rest time. It's going to be on maybe some video calls here and there with the loved ones and Yeah, on your birthday cake, I saw some designs of pink. Why did you particularly have a cake that has pink in it? Is pink one of your favorite colors?
I don't know. Maybe it is, and I don't know about it. I was just gifted the cake, but manifestations maybe. Yes. Sir. Yeah, and of course, so many fans came out all the way from Kampala and other places to come and watch you guys. Yeah. How does that make you guys feel, particularly, especially when you have such opportunities for guys to come and watch you, regardless where you go in the country? Yeah. No, first of all, I'd really like to thank the fans of Pirates. They've been so supportive of me right from when I was in campus, going through the phases of Pirates and what's not. Their support for the team is so tremendous, and it's really essential to build a brand with the fans as well. Connecting with the fans, it helps a lot the game as well. And for today, I would like to thank him for the cake as well. So, because it's them who got it for me, so I'd really like them. Thank them for appreciating me. Yeah, so, yeah. And finally, the question that everyone has been asking all day. Ha. Are you ready? Yeah. Yes. Which salon do you go to? It's I don't know. I've never been asked her for the name, but it's a salon by my auntie. Yeah, so she's done does all the hair. It's not a usual thing for players to really have different hairstyles. I've seen you've been changing. What inspires you to have those different hairstyles and not have the usual things like your friend there, John Scarizza? Bonna wuliriza engeri omuzanyi wa rugby muvubuka munnaffe bannange munnabyamizannyo munnaffe bannange bwe mbadde mpuliriza engeri gye yatuuse mu kaseera akava mu bulamu bw'ensi buno wakati mbulumi obw'amaanyi ennyo kyokka ng'ate avunaanibwa ekintu ky'ataakoze mpulidde nti ekyamussizza yabadde mu wrong place in a wrong time oba in a wrong timing yabadde mu kaseera akakyamu wakati mbudde obukyamu naye yafiiridde mu bulumi obw'amaanyi mpuliriza ensonga mbu eyamuleetedde oba yamuviiriddeko va mu bulamu bw'ensi buno ne ŋŋamba oba oluusi ebantuuko oba oluusi kibeera kinaye ne bwe bantuuko oluusi ŋŋamba nti eteramu okujja obubi muntu n'afiira mu bulumi obw'amaanyi bwe butyo basajja ne bakuba nga abakuba anyway Sidini Gongodyo mbu yabadde ayina waali oba yabadde ayina waali mu kuyita tutambula mu bifo eby'enjawulo leka nsalireko wano ntuuke wali leka nkole bwenti oba oli awo naye yabadde ali mu kusaliikiriza kutema shortcut panya tuba tumanyi geto w'osobola okuyita okutuuka amangu gy'olaga oba oli awo naye yabadde ali mu kusala panya abeeko gy'atuuka gy'alaga amangu ddala nga taagadde kwekoolobya kwetooloola otubagambiranga nti okkirizanga n'oyita ewala naye n'otuuka emirembe oba n'otuuka obulungi okusinga okuyita okumpi nga togenda kutuuka mirembe anyway si ensonga endeese naye nga yabadde ayina waayita ndowooza nga waliwo kakafundafunda ate nga bateegerawo ababbi omubbi n'afundikira ng'anyakudde akasawo ku mukazi omubbi n'adduka emisinde omukazi ekikangabwa ky'omunyakulako akasawo kayinza okuba kaabaddemu ebyobugagga bye oba ebyomuwendo bye simu ye sente ze n'ebirala oba oli awo manya amasimu gakweka ebyama bingi bantu kati endagaano z'amataka zitambulira mu masimu gaabwe kaadi z'emmotoka mu masimu gaabwe driving permit mu masimu gaabwe national ID mu masimu gaabwe kati amasimu gabeeramu ebyama by'abantu biyitirivu nnyo ng'omukyalo ono yabadde tayinza kuleka bulesi kasawo ke katwaliwe nga mulimu valuables ze eby'omugaso bye n'afundikira ng'ataddeko enduulu luvannyuma lw'okussaako enduulu abantu nga emu bamanyi nti baakoowa ababbi badduse misinde omubbi kasita yanyakudde akasawo n'aweta ensonda bwe yawesa ensonda kumbe ne Sidini Gongodyo ali awo ali mu kutambula agenda ye yalabye muntu amuyitako misinde ng'adduka Sidini teyatawaanye kudduka kubanga talina nsonga emuddusa yafundikidde nga yasigadde atambula mukazi olwakubya enduulu ab'ekyalo ne bawulira enduulu bo badduse misinde kugamba oba kugenda mu direction omukazi gy'asonze nti omubbi gy'agenze omubbi tayinza kubeera awo olwadduse emisinde basanze Sidini mu kkubo nga yatambula olw'okuba mu direction mwe yabadde nga gy'agenda n'omubbi gye yabadde agenda bo baatuukidde ku Sidini nga batandika kuba musajja watu agezaako okuteekawo embeera eyewozaako nga wobimanyi nti abanange si yenze basajja nga bakambwe bazibu ne bakuba omusajja w'abandi mwana w'abandi ne bamutta wakati mbulumi obw'amaanyi wakati mbuteebuuliriza nti gwe tukuba nga tumusanze tadduka weewaawo abantu abamu bagamba nti mbu
ye yabadde asikako omukazi akasawo umbu ye kanyine nga Sydney nti ye yabadde asikako omukazi akasawo umbu bigambo byambo nange bwe mbiwulira naye nga narrative gyensoso okubawa bwe banga ye ntuufu nti Sydney bamuwaayiriza bakali bamwefaananyiriza omubbi tuyinza kwebuuliriza nti wano omusango guli kwani abantu bakoowa ababbi ali mu kumpuliriza chance ekwata bukwasa omubbi nabba n'endulu nevuga nadduka emisinde abantu ne oba nawona abantu naye ku nkoowa abantu gye bakoowamu ababbi ng'omubbi kasitala ku poliisi abafunye oluwenda lw'okuwona abantu ekyamazima bateekawo embeera y'okwekolera ku bantu ababamalako emirembe mu bitundu byabwe bantu bakoowa ababbi kubanga sente zaafuuka sente wakati mu kuzinoonya kati bwokera ku makya n'ofundikira ng'owulidde nti omubbi wuuyo badduka misinde kuba anti nabagamba nti omuntu akuba enduulu nti omubbi anzibye oba gwe babyeko ekintu mu kaseera akate si yatta omubbi gwe bamenya jjo mu nnyumba ne bamubba ebintu bye byonna aba n'obusungu obw'amaanyi bw'otamanyi gye buva yakwata ejjinja n'alisula ku mutwe gw'omubbi bibbi byantama n'amukuba paka kumutta kati beebo abantu bakoowa ababbi kyokka ate era n'omukazi yabadde ateekeddwa okkuba enduulu naye simanyi bwe yawulidde luvannyuma lw'okusiŋŋana nti omuntu attiddwa ate si yamubbyeko akasawo kubanga nawulidde nti omukazi olwamaze okujja yagenze okujja mu ngeri ng'emisinde gy'abakazi bw'ogimanyi yakubye enduulu abasajja ne bamusooka okudduka emisinde ye yagenze okutuuka awali omubbi ng'ate bamaze okumutta n'alyoka abagamba nti gwe musa ate si ye mubbi bannange ensi eno ejjudde okusoomoozebwa naye nga kibi nnyo nnyini ddala ekya Sydney si yekka ne bavubuka bannaffe abalala bonna batugenzeeko mu kaseera akatali kawala nnyo ke tukubye amabega kaawo balinga bana 5 batugenzeeko Katonda emyoyo gyabwe agiramuze kisa abasaasire byonna ebyabasobako gwakyali omulamu nkusabira Katonda asigale ng'obulamu akyabukuwadde ggwe nange twerabeko nga tumeze envi kinsaba Katonda atukolere ffenna abali wano ku mukutu. Thank you so much for watching. Mungu abampeere bye musinga okwagalanga bulijjo.